Obusolo okubanga tutuuka. Ndabwa plan ya fene ko lomsezo lyote. Nak, bintu sibyangu naye. Bizibu edina katono. Olugendo lutundize. Okusolo okubanga tutuuka. Twetegereze. Eno. Nino omukulu ono magandazi. Ono mwana isimuzayo ndabanga muzoroza muzayo simuzayo wabula. Njala muza njisa zara. Ndabe watu soro kwa kuchetukula. Njala muza njisa zara. Tuloba soro kwa kuchetukula. Kubanga. Kika nyeba kwa kake njina. Tuatambula mailo chikumi mwabili. Okutuka kuchalo mwebe ne muganda we. Jebase ngukira. Oluva nyuma. Luoku goba kuchalo chebaliko. Ye ne mama we ne muganda we. Oluva nyuma luoku laba katambi. Oba show. Ezaso kwa kuyotubu. Tudawa. Ukugenda wenda kukuveri dako. Wa. Kumpi kumpi yao masu. Kukuveri dako. Ukugenda wenda wenda wote. Ukugenda. Kwanzi na gami nina kutuwala. Kutuwala. Kutuwala waka. Oshitegete. Kutuwala waka. Bine vitu weda nambi kola. Simena chiche ndiko. Ndi mkusanya mzanyi sima ina kumayache ndiko kati. Kulanga ndi kulambu wa mwana ulamba wendi mkusagira. Oshitegete. Sima ina vikenda kuti didanzi, nchoko manya. Kende mpola mpola. Doza mpola mpola. Kuna atura kukatisi, sisika tisi mpango yona ye. Ya. Kati ngampuli la antidemu. Bujani kukukele vita sana. Ngampuli la antidemu. Kani kukukele vita jazi mpuguri. Otidemu otidemiti. Otidemu, omamu mbeke wano. Ngatu kule kati. Nampuli la kibbe. Magandazi. Kusimbi la kubye nalaba. Magandazi. Kuli la anga kibbe. Soko emilize moto. Magandazi wera moto mkutu. Mbatu nadoru nakola lovale yotu lufeise. Magandazi chichi. Chichi. Mpuli la kibbe. Kuyagala kumanyira. Mpuli la kibbe banaye. Bibi nalaba byali bizibu nyo banaye ema. Maganda zitugenda befenda paka waka. Ema nkulagirire nze mundeke wa. Gonda girira ngani? Nze manyiyo nyo. Tugende tusembere ko ali maso mpozi nkulagire nkusongereyo. Maganda azibera serious. Ema mpulira anti demu. Tugende. Tugende. Tugende ne mugenda kundeka masa. Tugende. Ogeno enda buloru manyi. Olo honga mekuleke masa. Ema mutambu. Atugende. Ema kubye nalaba. Tugende. E wantu hao mkuliranga antidemu. Tugende. Zeko ya galabadi. Zeko ya galabadi. Uwa atula giri di. Uwa tuna atulo kutuka ngina kusongira yungu wa mundeke wa. Iga. Sa. Mkuru saka lo kile biyakisi. Ogo nakulwale yo tulifisa tunadde. Nga tulifisa tutya. Olozo budde buliyawo. Olozo budde buliyawo. Kuba mpuliranga nti demu. Kambi okusaga mugana abeera serious. Beera serious. Yogera ko dosimanyo labi. Abantu abalya n'emisana. Tugeze n'abakola ntyo baobafu. Njagala tugende fembi. Obanje mkazi wo sizo ngende mweba kakukwe. Anti anti mukwano gwe gukuruma. Sibwe chiri. Tulagirire yenga tetutuka. Olabe enyumba weddako. Tukumuke na wedanze mundeke wano. Nga tukulekawo tutya nawe. Emma mundeke wano kuliranga anti. Tutya. Muke na weta kunjwe yegendo kudaka onze mundeke wano Emma. Mira mukate kila mkanda wangu. Emma mpuliranga anti. Tutu. Tidemu. Tugende. Tidemu. Ze gulawo olujimu mugende. Tidemu. Gulawo olujimu mugende. Emma nze mpuliranga anti de. Emma mpuliranga anti de. Nego byogera ko bimanyi. Bimpulira byenyogera mbimanyi. Emma mpuliranga anti de kuchinalaba. Omukazi nze tachali wange sikyamwagala na kumwagala.
Wanaodo nga bachi mwogera ngo mje. Nze nade kuganga mani ngeenda kusongero je Emma. Nze sigenda Emma sigenda nze muna ansanga wano. Bela sidi hasi nawe. Zo mkazi secha mwaka kati. Gwe. Ogenda fuluma. Emma mkazi secha mwaka lanze ntide mugende. Yenda kuma ino mute rezo. Sicha mwaga lomu kazi chobo manyanze. Nade mani nenda kusongira kusongezi. Oje. Ewani jogendo songa. Omu kazi wabe. Jantu kende. Itao furuma. Nze sina jenda. Furuma tukende. Nze omu kazi sicha mwaga la. Kwe. Ni uruhoza, uruhoza, uruhoza ti. Emu omu kazi uge sicha mwaga la. Nze sicha mwaga la. Ani kwa sindika uyeka? Emma genda nze sina jenda. Fayo furuma. Emma sina jenda. Furuma. Emma sina jenda. Furuma. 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 Non, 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 baine jambia buli omunda bwe jambia ye chicho urone bikusobene we unyino ganda kaso kenje jana jambia kubanga enzo leto obuzibu wabo amanyi bikye soko ve mrofune jambia chino chikabuka anaki ana yo kaso kenje sulene eri kubanga mwana niki dono kaa babe mwebe mwebe soko je ye jambia yange bade wale kakana ha gumsa jagwe ono nyeti. Soko, ndese mtabani wo olese mwana wange wano wamutwala no muwamba ti kamera zaachi zolese wano kamera zileke tezina buzibu kamera zaachi zolese tezina buzibu watwala no mwana wange mbere nzi mwebe sokoleke kati wabalese omwana wafo yali amukozesa chinze mpe no mwana ndabo omwana wafe nedda kati wato muganda ya mwamuri soko mbansolo mukwatako ne musitula ko kubaze wafe era wachikakya pe bacho ganda ye wamwe sina bakugana ko eta leta leta eno leta. So what one would work at the one? I don't know. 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 I do Soko,
Simwagala sikya mwagala nino omulala nene waba akumyewe chikachu ekikachu bachuwe soko lindeko neddo liwa mwana anyi yatwego kendo yete muchala nananga switi nimuseje mu ina chemtunonya ko bununya soko zisina bakugana ku chimungamba kaulira nejala tumene bantu bakuna chuwa nabe ebikamera era mwagala tudda mu twanike mwebe omwana yemulese Omukazi tomwagala. Sagala, neni ubo mulesa asologira ekikaja fenichuwera kwa fetu fachikawera. Tewali kiganye. Che chiko kuwera kijja kuwera. Sina bigana ko nanga. Jale omukazi okiziganya mulete. Mwebe. Kugure diori omukazi. Kati olom oyo omukazi osolo mupi mano ono. Kati ngo atuwete radio omukazi soko omulabe. Hani so choka ko. Mulabe. Olaba. Omulaba. Ngomugerageranya koli gonyume gomwa gomapangana ne muteka maulire mtu yambe tetwegomba tweshonywe musaja ku tweshonywe mwebe tumatu sasa chimara asobola okubalowozesa nti omwana wabagenda komezebwawo yene mama we ngatumazo kakasa nti omuchala janati yali wali mu makaga ba mwebe ndakugira chichi na atusokolize omuchala yangamba akwaka Kanjagala omuntu akwaga asolo kuletira abantu nebatandiko kulumika lumika akwagala byalo byali ne yangamba akwagala zanti si kya mwagala nazawudda omukyalo omulabye ate wangambe tuyagala kuweza chika tetu kyayagala kati tetu kyayagala kaso mwana afe mmulese nedda tewe changa nyo omukazi omwagala mulete baba baleto omukazi oyu nze woleto omukazi Nze mwebe nga ntambula nzile wa mama. Oli omukazi yetu musola yali muzibu. Tuleta mu teticha mwaga atwachusa nechifulwa kuba mmwe. Nabe bikamera byo nga mutulala asalalasa. Mwebe no mwana ndaba enjala tatana bakolebwako ku mikolo ndaba no mwana. Na mwana musaje okana kangi mukabeze zio tikakulidwa ku ya domko no mulye kati oli wano omulesa atonyu myambo yagaleta mukazi. Yaga chusa wani ziganya Chine chika chafe, banaba unumwana wangi. Baba, aleto mkazo yoba tubata muza. Na yeso uko uleke, batu alumwana ono. Mwebe, sinu naba kweka kasaburu unji mwana. Waba wafe, na yeta la dada. Kwa umwana tangira na kuinye, tiba mulisa na kuhuna suyadi. Uko uleke, umwana ono. Jieta gale tumalo mtu alako mbikolo jini, netulaba. Mwebe, na hika tuwotu wadu mwana chirunji yes, kutambu uvuwa nunawe wika mwebe. Hika tuchiriwe chiti. Chichi. Bade nsaba. Omwana uyo mwraba. Nga wensituza ni mwleta. Nga muko meleza au nila. Sewe. Echwe techigenda sobo. Ante omuchara. Bobo kiliza ante omuchara tumwleta. Nzo omuchara nja mwleta. Nza tetu waga mkazi wabu. Tetu cha ya gala mkazi. Omukazi sitia mwagala. Kasu omwana mleso omukazi na zaudu. Omwana nono nina aso omukuza. Mwere wangambi ya gala kuza. Chikoli omukazi na avwe muruma. Yatuka nani ya nefulida. Weyatuki dokule itabwe munkete. Mwere soko leke. Omukazi na fumbe mba mnyumbe rie wa mama. Nadja na yuwa mwamazi. Nuzo ulira. Yuwa mwomunyu. Nze bia fumba mba sibi manyu. Mwebe. Okimanyi nti ono mukazi w'enva yazongeddemu amazzi n'aziyiwamu omunnyo mungi. Asongeramu atya amazzi? Mbu, enva zadde tezimala mbwe tulina okulya tetwamubaliddeko alina okulya. Enva zonna yaziyiyemu amazzi, aziyiyemu omunnyo mungi nnyo gukaawa. Nze enva zikute nziyeyera mwe munoonye kye mugenda okulya ne mukazi w'ekyeggulo. Temwamugamba nti alina kulya binyeebwa? Namugambye ebyafa byesonywa yaganye. Yazze mukuwoza ate muula ate bikibiki nze mukazi w'omugambe ffe twamukoowa dda. Yeso nyuwe bintu bya feramu yize chokulio ba mwina jemulaga mwemmai. Bowe sirikire, anguddeko. Atenzi sama nyanama, nalababula ya msaja kujia kumpalabula kunguba. Ya ingi ya munda na alo upanga batanya namba za chagulo, nga wukoze demu ensopi. Bozi ye muo mnyonozo unuona. Kugame msaja yangu bemigo kolo. Ida buwa ita waka seda, obusungu wana mweji ya budia. Na kurumba. Mwebe nzako, sija vigala mida, mwebe. Mwebe
kyenvaza oyinzo otya oyinzo otya Yate mulamu wange yampaliriza agamba tinze nayiyemu mazzi. Anti enva byonna nabiteeka wamu nalaga nti guwakola ki? Guwazo n'enva guwaziyiwa noziyiwa ate nga yali aziyiye. Kyova laba mwebe yakuba kibooko era bakuba bombi. Ndaba nkuba bombi. Mulamu yo yayiye nga sinze naziyiyemu. Nasanze ziri kujota nga temuli munnyo gwawazeeyiwa. Atudabiza tufako tabeerawo. Mwebe nedda. Kati sebo. Mwebe. Oyiso komeke. Togeranga basajja. Sebo. Togeranga basajja. Tuwani simbere de sebo. Tuwani simbere de uche mwatu kula. Anjitegera. Mwatu wanika kuchiaro wanu. Mwebe. Mwebe. Mwebe nsaba. Mwebe. Mwebe nsaba. Usaba chii. Zikiriza. Gaba indeso mwano. Mwebe msubira. Mate simusubira naye Katonda ayambye omulese kati tambula ogendi. Leka nzireyo naye. Tosobola. Ngenda kubaza mama we. Lwaki tugenda beera naye wano asulo wano ekiro kimu tumala mukolako emikolo. Nedda. Lwaki byasooka sigala ne tumukolako emikolo. Ebyalo byaliwo nsonyiwa. Ebyalo byaliwo nsonyiwa sinaganako. Nkusonyiwe nze. Abantu onagenda nawe tundya bonna abantu bemwalaga ebintu bya mwebyo ntubi. Mwatukwata mbuchama. Onagenda nobe tondera. Ya betondera. Tonsi wazadde saso manyo naye ate tonsi waza. Mwebe. Baba okiteesaako kyekyo. Nekongasi omuleete. Mukazi oyo muleeta wano. Ate kati omuleete ono ali lubuto. Tewali muzibu. Ogenda omuleete oli alyoka akyankala nnyo. Ayagala kuddamu mufumbo obufumbo. Bw'olaba nga kijja. Mwebe omuganda zooka omuleka atendi. Ono muganda wange ambeddewo okusinga n'oyo omukazi. Yagano fumbibwa. Yadi ya gana na yuka sari wa mtowe. Tewali muzivu. Mzikiriza, omwana yu mumu. Se omwana yu chikirizi. Omwana atakirizi wa. Ndiye yangu wajitakewa. Nende omwana okumutu wa tepigana. Na yetu soke tusure na yetu. Tumamuko lako mikole. Omwana wafe muweze zeyu. Laba wafanana. Nzembade ngamba. Mumu wakachi. Tusoke tumukole. Nenda. Tusoke tumutuare. Nina mko miono mchana mbakole kolo mwenye kolo. Nida sebo. Tukula kumwana wafe ka omkazi tetumwaga. Kasiso msari kwa feguze. Kati katize. Kati mtu alako wali elimu nyumbe wali elimu unda. Kati nsokenda be gira ndio kwenko mie wo mwana we. Mumu watu alo mwana we. Baga mbaba jeri nchi we wafe. Ngo mwana omkazi. Linda kwa mtu wala. Linda kwa mtu wala. Chema dente chishu nchangu. Leko mwana nsuke mtu wale. Tetu genda musuza. Katu tu genda kusoka amalo kuingia. Binonzunga za family zo ingiri la sebu. Katu ya ingiri umu. Katu soka. Binonzunga za family guno msaigwa wanu kwa fe. Mama wajia kumfu nana. Ndiyo mwana na mkosefi na mbieko. Baba uchirabi utia. Muzikiri zo mwana. Leka. Uchirabi utia baba. Mwana katu. Alabi kasu wafe mwana. Mwana lwache tebakiri za tumalo mtu wala kumfu. Ula anu mwana uya mgana. Tamu wageli za dara. Mwana afi, mwe, mwamu ina chimwa kuru mwana afi, tugenda tumukuleke mikuru, bajaja waja sara hu, tuwale chumanye chutufu kechi. Kwa tumikuleke mwana? Sebu, kwa tawa kamera zo, ndamble mtu vile, tuwachusa nechi furu wakua mwe. Mwana etuwa uwe sewo, tuwa kwa, kumusaja simenye na kumanyo, kumichi, mwatu suwaza suwaza da. Temu tuwale. Tugenda mtu watu mkoleke mikolo.
Rachi ya sulo we chulu chumulu kumtwa hivyo gama. Nze njamu kwasa na unobo mwagana bulambo msigade bonna. Na ye mwebebe jile sinara kubira. Ebebebe jile kene. Kwa mwana, na yu msai gwafi. Mwebebe, umana gwana wafame chumensi. Kubandaba. Musai gwange. Kati gwa omwagaza ati gwa tali uwo. Mwebe soko jola bo omwana ebigere bino. Omwana wa mmu. Soko ya bigere. Ye bigere bino bigere bya jaja watu we ali kitani. Watu we ali mulete. Kati gwe sebo. Mwebe. Mwebe. Kani ka yana kuba wo omwana wa. Bibi. Bajya muzi. Wo muta muza. Tuba we ewi. Tujja banunya. Wicheji eba mala. Bajja bajja banunya. Mayi bantu mu mmanyira. Omukyala Janati olwamanya nti waliwo abagenyi abali bazze. Yakyusa engoye n'ayambala engoye ennungi okusobola okubuzaabuza embeera embi gye yali awangaaliramu. Naye okun engeri gye yampisaamu teyali nnungi ne nyama kamunike wala. Naye ne wala ebizibu byensanzeeyo badde bingi. Soko olinde mukalonda aswa kumanya wamukwana wamukwana otya. Maganda aziki. Yogera mpulira. Yajira nali nkola wa mama wange nga nkola waka. Naye nagenda okulaba ng'embeera ennyigiriza ate nga n'akasente ke kutewali bulungi n'ensalawo ne nyamba. Osanga kanfumbiro. Ngofumbiro vawa. Sina kufuna bulungi geza kunyonyole. Ngava we nali nkolera. Ne nyamba kanfumbiro. Ne fumbiza ne nyamba tebo sanga. Ee wana bere ndi. Eno wali ze wani. Nize kole wa mama wange. Omuto. Soko jina kandi muri sokako. Ne salao ne nyamba kanfumbiro maganda azina ye munaye. Ebizibu byonna sanga byali. Byatandye kati maganda azi. What do you have a mama? Nalina Vawa Mama Wang means Jokola. Means Jokola Maganda is not sinking now. Miss Alawan in Yamba,
nti ndaba ne waka akasente tewali bulungi kanfumbigireyo. Nga wefumiza bwefumiza? Esebo. Na ye, naye ne tutasobola kukwatagana bulungi ne magandaazi. Nesalawo ne ngamba kanfune omusajja omulala anfumbirwe. Naye naye ngenzo sisinkana sisinkanye bizibu byerere. Bizibu ki magandaazi? Omukazi alona nyonyoloka n'okonduzi maaso. Ate nagaye tondeekaniraze. Ngena maaso. Nige nafumbirwa tebimbeeredde bya. Ewa waje wafumbirwa? Ewa mwebe. Ate buzibu ki obulyo? Mukyala wange eno wajjayo otya? Munnange. Watuuka otya eno? Ganya okwogera. Goweerese wano. Ono mukyala wange. Mukimanyi mukyala wo tomanyiira oba mukazi onkole ki? Goweerese. Lwaki twagenze n'omukima? Kumanyi kimulese muno munda? Ono mukyala wange. Sirikako. Ne? Gwe maganda sagala kumanyira. Genda maaso. Nange waba mwebe nabo. Badduka ekiro kati awumba sinange. Jenyiza beerayo. Nasaba gwenya. Kati mbuze ekibuzo kimubeera okubeera okumanya nga totekeera. Kati gwe wafumbirwa oyo nakola emisionjo nje yakola nakola. Ate byobuuza byaki? Lwaki wasala okugenda ofumbirwa bamwebe? Wali ogenda ekigendererwa ki? Naye gye nali nafumbirwa ng'omusajja takyakola ki? Takyafaayo gye ndi. Yafuna omukazi omulala. Ate byoleeta byaki? Walabawo ng'ekisingako kya byonna kufumbirwa eyali mukodomi we? Kyo kyasinga, kye kyakusingira? Kye kyakusingira, njagala nziremu. Awo n'onsonyiwa, naye nali sikyalina kyakukola. Kati wagala nze nkuyambe ki? Ema tugende. Tulagewa! Tugende waka. Nja kukuba engatto. Tulagewa. Ekyatuleese kiwe. Yalaba ng'omusajja yakola ki? Lunaku lumu mtu atuuka yansibira mu nnyumba nga mwembeera. Mwe nnali nga mwembeera mama wange n'alaba nti omusajja we yamutwalira ku bintu n'alaba ng'omusajja y'oyera asaanidde. Ebyantuleeta byaki? Ebyo byayita. Sibu obundeese. Buvaawa. Nava ewaffe mu kyalo nga nzize okukola ewa mama wange. Kati wenna gye okukola n'embeera waawo myezi ng'ena, etaano. Kati awo munnaye ng'ono omusajja wanjogereza. Aluwa. Kino. Ani kuyita kino? Bwanjogereza nanjogereza n'enzikiriza. Naye nga sinaba kuvaawo waka myezi ena, etaano ne giyitawo tetunaba kuva waka. Kati olwamala n'akola ki? N'antwala. Mama wange n'atandika okunnoonya. Omwami ono n'antwala ewulu. Gwe? N'atandika. Obadde weeyongeza nga ndowooza otegeera nnyo. Oyongera kutwala nga gamba kutwala oludda wa? Nga ono nga ngamba antwala wuwe. Kukuwaza? Nga wikisi nga sato eba bbiri. Olwamaliriza ne tuvaawo ne tugende wa mama wange anzaalira ddala mukyala. N'oyo? Ne tutwalayoko ku bintu. Kale biyinza okuba byali bya mitwalo nga nsanvu, kinaana, weewatu. Ne twabitwalayo mama wange n'atandika okukola ki? Okulaba nti oli maama gye nali mbeera yali tanjagaliza musajja ono. Era maama n'asemba ono. Okola ki? Olw'ebintu byawaayo. Olw'ebintu byawaayo. N'agamba mbeere naani. Mbeere naye naye mukubeera ewuwe. Nange ono yansukkako. Olaba ne watunula. Kati ebyoleeta byaki? Mbireeta olw'ensonga. Nti ebyaddala wansukkako n'onnemesa okola ki? Ebyo byayita byayita. Kati amubuulira sooka osirike. Gw'oli mubinyumiza? Mpulira mpulire. Kaakati ono munnaaye. Maama wange engeri gye yali asanyuse nnyo. Yaliwa. Maama wange eno anzaala. Yasanyuka nnyo n'alaga nti omusajja. Oli maama wange omuto tamunjagaliza. Kati mu kubeera nti maama wange omuto yali tamunjagaliza. Maama wange yanyigira nnyo. Maama oli omuto. Era n'atuuka n'okugamba nti kirabika akola ki? Nti kirabika atanjagaliza omusajja oyo yamwagaliza bawala be. Kati gw'olwagira? Munnange nga nze tugenda na bba wange tusigala kukola ki? Nga tusigala naye mpola nga tubeerawo. Naye ebbanga lyatuuka ng'omusajja ono takya nga bwensanga maama wange tanzikiriza. Kati gw'olwaki maama wo wamussaako empalana? Namusako nange empanana kuba nange nnali ndaba ng'ebyaddala alabika yali tanjagaliza.
nange netandikira okubandi muwala na netwe wala na tenga tubera ku kyalo kimu kati ebbanga we lyayitawo ngebbanga lyekulungudde nga ndiye w'omusajja musajja ono yatandika emize n'angamba tuloge maama wange ono omuto ayoyo nazembe kugamba kyogamba nayogera mwana muto kati nze ndoge maama wono mulinaali natuuka nange ekiseera nenkola ki neŋŋamba alaika takola ki maama wange alaika tanjagaliza kubanga okusinziira ebyaliwo emabega nenkola ki kati oyo bwakugamba muloge maama wo wakkiriza natuuka ekiseera nenzikiriza kuba yali alina akazito kantaddeko nga yandaga ekyo kyayagala sinakindi tumugye mu nsi nenkolakinaiswabimuga neye yandaga nga mpayo manya ga maama wange omukazi yandaga nga tebakola ki nga talina mirembe nange kyenjagala mukazi wange abenemirembe leka basoka bannyonnyole obadde ki inako wetwagenda ng'onoagamba maama yakoze eki yamazeeko emirembe nti ewomusawo omukazi tekyalina mirembe amoyo tetwamuloga nti oba tumuloge nti oba agwedda lwo oba akole ki naye maama ono yatandika okwogeyogera ku kyalo nti agenda muloga biki biki ebyo oyo ng'agenda ayogera ku kyalo olagamba baani ng'agamba abantu mbu agenda muloga maama wange yatakola ki tanjagaliza amazeeko emirembe naye lwaki ompayiriza maama wange ng'akola ki naye nga kigendera kyaki maama wange weyabiwulira nga munnange adduka ku bakakiiko kwekubira nduulu bwe yeekubira enduulu n'amaliriza ng'agenze ku poliisi omunnayo ne bamuyita mbuki ne bamuyita olw'ensonga ezo mbu akole ki abimalirize kubanga yagenda ng'amwewerera ng'amwewereranga nga wajja omuloga nga kyebeetaaga kumanya amazima bamuyita ku poliisi nga onoagenda ng'abapoliisi bamugamba nti omanyi ekiriwo omukadde ono waddamu n'afuna obuzibu bwonna tugenda kukwata gwe nga poliisi eraalikooyo tumusibe poliisi emala omulaalika bwemala omulaalika nga bamugambye nti toddamu okola ki okutiisatiisa omukadde ono era omukadde ono waatuusibwako obuzibu tusibamu ggwe ekibonerezo kinaasinziirirawa kinaasinziirirawo mpolampa naye kati ggwe omusajja omukulu olugambo nga olukozesa ki omukazi yali takyalina mirembe ye yenyini yeyabitandika kati yagifuna yagifuna kati yavaayo ewange yegino gye wanoonya kati emirembe ye yavaayo mulina kumi na mmotoka byewamwagaliza tugende owaza mukazi wange mwagala nnyo olwali omwagala magandaazi nga nsibiranga mu nnyumba yava ku ki ku poliisi olw'okuba nti bamugambye okola ki omusibya nga aziza ku maama wange ki ebikolobero emisango ng'egyo nga nsibiranga mu nnyumba ankuba atampa mmere andeka omwo kale kweggamba nga mpisa mu mbeera etategeerekeka oyooyo nga yabikola oyo omwami ono naye ngaobadde ogera ngaomuntu ategeera omukazi byayogera ebimusi bituufu bagandaza oli musibi nyo totegeera bwe yansibiranga mu nnyumba tampa mmere andeka awo avuma n'akuba n'annangira mbu wano wali nga tobuuza maama wo nze nkutwalewa nze sikyalina gye nkutwala tokyalina nampisa wakaddiwa obeera awo byonna nga nze mbyogera kweggamba nga mpita mu mbeera ey'okunyigirizibwa lunaku lumu lwakya nga tewaddukirangako wamaama wo mpozi wali omuvumu maama wange nali twali tetukyakwatagana twayomba nga kweggamba tuli abwe tutyo owali okyanga olunaku lumu kyekyaliwo olunaku lumu lwakya ku makya ono bw'atambula bw'agenda eno bw'agenda eri takuwadde emmere waka era olunaku lumu lwatuuka neŋŋamba munnaaye wano sijja bisobola welumu yankuba nasula bweru kola lwensula ebweru ng'omwami ono oluusi takyadda waka yatuuka okuba nti mwenzi nnyonyonyonyo ekisukkiridde n'akwana omuwala bamuyita Nabyonga n'amukwana ne babeera naye nga nze munnaaye takyandabawo nfuuse kasasiro nange nenoonyayo ekiyinza omuluma mwesasuze nange nenjagala mukoowe ate naye toli mwangu ku basajja bonna wasalawo kwagalamu ate mukodomiwe kyekyali kiyinza omuganda Nabyonga kyekyali kiyinza omuluma obudde obwo nga tewakyaliwo naye kiyinza mumuluma olw'emabega biri bye yali ampisizzaamu kuba yali ampisizza mu bintu bingi nange nenoonya ekiyinza omuluma nga ndaba ekyo kyekiyinza omuluma
Ne mukazi gori muzuri siriasi. Era no salao kutwala oyo no manyonyo no twala oyo. Gega makega na makera gori mukati gofumba. Wewe wonsanze na yebizibu byenfuniddawo. Binji. Gwa fumiro no musezi mwebe. Si. Sina na chakugamba kuba kuchalo kona ba mumanyi. Ne katolo lowoza ki? Nange nali ndowooza nti nfunye emirembe. Nti kanfumbirwe walala nga mirembe kingo jja wa mwebe. Kati zeyagala nkuyambe ekyozodduka misinde. Nzize nziruka misinde nga njagala onnyambe ntaasa gw'osobola okunnyamba. Nkukolere ki? Noonya engeri gye nsobola okuvaayo. At least oba nzire wa mama wange naye nayo sikyajjayo. Sebe nsongo zulidde gwe kusajja gwe. Tugende. Ayi tulagawa. Gwezabe amaloza amalaga vaayo kwato. Agamba yagala kumuyamba tugende bugenzi. Ate waliwo etya gwe twakimi. Gwe twakimye gwagwo mujeemuna. Oba yeyeresi wano. Aze tugende akuyiyo. Watya singa nga bali mumunoonya. Oba nga bamulabe nti ali mmotoka muno. Akuyiyo tugende tajja kudda. Wano oluwambwa nnyo nsebeti wenadde saawa nabigendamu. Nze kyembadde njagala onnyambe. Nti oba ngende neetondere maama wange kubanga biyinza okubanga aliwo maamawo. Maama wange omuto kunkolimira ennyo. Oba kye kyaviirako obuzibu bwo okubonaabona otutuuka ku kino awo simanyi. Kye njagala onnyambe. Kati lwaki tetusigadde emmotoka netugenda bugenzi? Tetusobola kugenda bugenzi. Nina ofunayo waakiri obugoyegoye obutonotono. Tugende bugenzi oba n'akasente akatonotono. Tugende bugenzi wala bamale kulya. Nafuna engeri yonna gye nnaavaayo. Buli kimu ekyama kizibu. Ema tugende bugenzi naye. Owulire byagambye. Owulidde naye tugende bwaddayo ne bamukwatirayo. Omusajja wuuyo musezi. Nafuna waakiri obugoyegoye ne buba nga busatu. Ate bwondekaniyo eminyizo baleka eno ze nkubuule. Mulimu gumanyira bumanyizi. Omukazi agambye. So omukyala okulemerako okuddayo ku kimengo ewa mwebe. Kyatulowoozesa nti walabika waali waliwo emikolo egyali gimukoleddwako egyali gyamuwunza. Ofuluma ogende. Nsooke ngende malufu n'engoye. Tolwayo bw'oba ogenda. Nti yenna ayagala okuwa endowooza ye ku sheno asobola okusindika voice note ku nnamba eyeri wansi ku screen yo. Ensonga muzuulidde. Awo waliwo obuzibu amaanyi. Nyo. Era wiki ejja ku lwokusatu saagala osubwe ebinaddirira awo bw'oli bisubwa gwalimanya nze nkubuulidde naye kambuze bana babasigaddeyo fiona n'abatanzi nkulamusiza ani omulala Princess Halia. Ya. Mutesi mukaona. Kale muli banji tujja kuliziganya. Mwe namba 2 mide nemba la msako.